Embera akabwo kutegezeza nti buli takiika eyitawo wanebuku mu lyongera bweyongezi ku kisaawe ewankulu kuku. Abo wagizi beeyongera okuyiika. Nga bwe twakulaze ekkubo lino eriva waggulu eri okukkira okuyitamu okugenda ekitebi lyonna likwatiridde abantu. Bazze okuwagira ttiimu yaabwe. Banna Busiro bangi, Banna Buddu bangi. Seba manyago. Amanyaga mbige bambi tomikola mirezi watameto juni wa moyo kwe guanga sebo. Wakila timu chini. Mpagina Busiro sebo. Oh, limu na Busiro. Sebo. Busiro guangula. Sebo Busiro ino kuchimayo kubawuru enso. Nga manji pina manji kwa langa mskopo chona. Na ye, ulidewo na tujitua na Busiro. Guangula kolo meka. Jamu kubagolo satu Buddu. Satu werele. Sebo. Kale. Oyo Banna Busiro, owa Busiro mulala aluwa gwani. Banna Buddu, fela tuile Buddu. Gamu hachi kubye nyomu abe. Hachi Buddu ye, kola kampala teba na yoni sente. Buddu ojibanyi. Betuwa, kwe, nesaba sanya ye nini. Wakwata nga kwa yona gamba ndi mbagira Buddu. Neri ya sazali ye. Buddu. Abana, ovawa. Banna Busiro. Gwani. Nte yene Fredi. Zaa Busiro, Busunju. Busiro, Buddu peza buwasa. Buddu. Buedero, Busiro, Gwani, Gwani, Ndese Noga Julius, Mba Buddu, Lelo Busiro, Tugaji kuwa golo, Satu Busiro, Oke, Kona, Musoke Mumpe Wazi, Musoke Mumpe Wazi, Abo Agizba Saidi Zombimba, Dina Wano, Busire Wera, Buddu Wera, Ogambo, Nibulu Njinyo, Gwani, Mzeru Wanga Alex, Mutebe, Mbera Masakane, Henge Sabazi, Nsibuka Buwebagia, Ozakulaba nga bukubwa. Na afa tuza kukuba ila tukenda kuangulo lwalero. Eyo Busiro wende. Tukenda kujikuba kola sa kukwerere. Kale. Oyo webudu omulite bali mukuwera wano. Bagamba obachi obachi. Bali no kuangulo mpira kuona ku olwalero. Buku mbuli ya ungele wewe ogezi wano na ku olwalero. Gwani gwani. Bali mankoko zikarapeta za nwezi kwa kukodi. Jure Masaka mwana. Uwa kila Busiro. Buddu. Nga ufana na Busiro. Anu wa Buddu. Kukwa kutia soko oleke. Kukwa kutia. Biri Ziro. Busiro ye wangula. A Buddu. Oye wa Buddu. Kwa kia wakame. Kwa nakumazeta. Kwa kena. Gwani. Zano bati mwenye kufesa. Ofa wa. Niwe singo. Ono nye chiwa no we singo. Azenga msuzi. Osungani. Buddu ye tuisabubi. Uwa kilani. Mbagira Busiro. Mba kukumi na yo. Ya kukumi za Buddu. Kusunga gambia wagira Busiro lejukira Busiro ya kuma singo Nyeku kachikuteko agamati Azeku wagira staza Busiro Gwengoka ilo mzinda Rogwange Gwani Ovawa Mbawudu Nyeku fana na abe Busiro Sinefini za abe Busiro Mbawudu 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 Kuna kwa kutia Kuna kwa kutia Nenga weri imba nyo Kukuli ya mazima Chayo kulio mujaja. Onani kanga nyote chayo kulio mujaja. Mbozi kango njaye kako mwa. Ogambia goro meka. Goro musambu kwejo. Gwenja kuno nya. Gwenja kuno nya kwa mwazita were. Aba wakizibali wano. Kawe ndoboza ya mwile munga malozo. Mupira kune kumaga teku tambula. Njagala kubo. Njagala kubo. Njagala kubo. Njagala kubo. Oh! Muzei soko je. Muzei soko je. Naba kuchi muzei. Nani nyansani kwa kubala ba. Muzei ovawa. Mbambo shure yo. Ava Busiro. Naka ukasa kwa Busiro. Oh. Oza kusunga anga Busiro bajikuba. Gani ya jikuba. Buddu. Buddu. Buddu ekambi. Oda atesa wala. Busiro kuangula meka. Genda kujikuba satu wemu. Satu wemu. Hai. Patukulize. Kweba tiyo ono Banna Busiro, agula kuta gambia Busiro, gena kuwa angula satu kubele. Mzei zi mzei, mzei zi mzei. Mzei wa Busiro, mzei wa Busiro. Oyo mzei wa Busiro, muamawa. Awa Busiro. Nebudu yaze kuwa Busiro. Nino kuwa Buddu gono nga satu kuziro. Awa Buddu baza wa gizibanji, nega gano pata kezanti Busiro, fekwe tuniku untiko. Buddu okuleta aba wa gizimusango. Simusango, baze wa basi pati. Esaza Busiro, tanini mubantu. Busiro tulibatole tukenda paka kasa. Tukenda kuba Buddu bara ngatamo. Kale bukada wakatoba embera bweto bwetambula abayi bakabaka basaze ko danga bolengera wano emboto kabazite myete myeda embera jolengera ko mukanda wange atwengera ku BBS Terefayina
Mbotu kabasaji oba ajikoze bichibine yechika cha wishi. Era olengi ya bali yao bagina masito kubanga bepa angulula. Baze kuwagira mupira. Mumbera emu oba endala mugada wange. Aha! Echini wano mugada wange. Chino chibagamba echifumba mutuku. Basaji abali wano vaibu nene nyo. Nenga bafana na Buddu bano. Bano bala bikabe Buddu muganda wange ndaba vaibu.